Abalabi baffe, nsanyuse okubeera ku Terefayina, ate era okubeera nti nno ndi ku mukutu ogw'Obwakabaka okubeera nti nsobola okugabanako nammwe. Ku bimu ku bigenda maaso mu nsi yaffe awamu n'ensi yonna awamu. Okubeera nti nno tusobola okubitunuulira n'okulaba engeri gye tuyinza okubigonjoola oba okubeera nti nno tusobola obitaanya. Weewaawo. Njagala tutandikire ku kibadde mu Parliament. Omusajja omu yagamba nti bw'obeera nga already wasaze dda ogwakawala nga tomaze kuwuliriza gwakalenzi, olina engeri gy'otabulwamu oluusi n'olabibwa nga atali wa mazima mu nsalawo oyo. Ekyokubiri, technicalities ebiseera ebisinga nkulu nnyo naddala ng'ogenda kuzitwala mu mateeka zisobola okukulabisa ng'era ow'ekibogwe. Njagala kutuwa bintu bibiri. Ab'e Makerere University baba waka vidiyo ako bagende maaso n'okukakyusa mu lulimi nga bakaza mu lulimi oluzungu. Verbatim, buli kigambo ku kigambo. Naye erinnya Kyamatama Makerere y'omukulivuunula baalivuunula Kinyamatama. Ezo technicalities. Already muba muleese ensobi ng'obujulizi ku ttebo. Zaake agamba nti ye yayogera Kyamatama na Lumansi. Omubaka aloopa yesuubi Kinyamatama. Osuubira guno gunaggwa gutya? Ekibuuzo ky'obuuzizza kizibu. Kubanga osokuwa vyuzo. Okuva ensonga eyo yabaawo nange nina ebibuuzo bye neebuuza. Bwe gubeera gumusinze kiki bayinza omukola? Bamugobakokko okuba komishoni emabega kojjukira. Ku luno banaamugoba ku ki? Basobola okuteekawo enteeka endala yonna. Anti banaamugoba, banaamugoba ku bwemupi. Kiyinza okubeera ekizibu omugoba mu bwemupi. Kwaki ntunuulidde. Eggwanga lino tumala ebiseera bingi ku nsonga ezitaliimu. Munansonyiwa. Tewaliwo okuwannaanya Zaake yali ayogera ku Kinyamatama. Nitwoyogere ku nsonga ya technicalities. Constituency gye yayogerera nti omubaka wa wano era gy'ava mu kitundu kibeera kitegeerekeka. N'erinnya ayinza okuba nga yaliza nnyo oba yalisobya n'era lijja era lifaanagana. Naye lwaki ngambye nti tumala ebiseera bingi ku bintu ebitaliimu? Ddala ddala abantu bano tewali ayinza batabaganya. Tewali ayinza batabaganya bayita. Kyekigenda mu maaso oboolyawo. Oba foramu mobile tensonga enjama. Anti kakati ono yaloopa, yasooka kuloopa mu Parliament y'owamu. Ne baweereza mu kakiiko akakwasisa ki? Empisa. Oba iprosesi y'okutabaganya. Ayo nidda. Wakati balinga abaagala okuzuula nti oba kituufu oba n'ogumusinga oba nedda. Yes. Omanyi lwaki ngambye nti twetoolola bintu bingi? Ennaku zino abavubuka balina kye bayita okuyisaamu eggaali. Zaake eggaali teyagiyisa mu Kinyamatama yekka. Ne javira. Bayita javira ekivundu. Ne javira teyafaayo nakufaayo, teyagenda na complaining mu Parliament. Yatandikira ku javira. Ye yakola mirimo je. Yatandikira ku javira. Yayogera ku kubambala ebitishat ebya yero. Yatandikira ku president. Yesoka kwa mabitishat ebya yero. Nga yogera ku muhozi. Nalyo kagenda ku president, nalyo kagenda ku javira, nalyo kagenda ku. Mu byobufuzi ebyo to oluusi ebyo tosobola byewala. Waliwo ekintu lwekituuka nti omuntu ina mulabanga atalina mpisa naye temuyinza kuddawo gifuula ki nsonga nti kakati akakiiko ka Parliament kalamba. Oyinza obutagamba nti ngate alina mpisa ne mulimu kalakita z'abantu z'ogamba nti oyo bw'atyo. Anti kyeŋŋamba ate sigamba nti nze nga bwe mulaba. Yes. Ne bwe tubeera nti ng'eggwanga gwe bw'oba olyedde nti gwe Kinyamatama olidde nti yakwogeddeko bw'atyo. Gwe abantu bwe balage nti oyo ate toli ekyo kyayogera. Ate emirundi egisinga buli lw'olaga
nti ekintu kikulunye nnyo. Olusa abalabe bo bategeera obunafu bwo. Ni bagamba nti awo wetujjanga okukwata awo. Bonna abayogerwako tewali ajja mu paalamenti okujjako gwe omuntu omu. Era omwongere y'olusaagiriro nze nagamba nti naye nnyini Kinyamatama asobola okusituka n'agende wa Zaake. Amuddemu ango. Naye nze kye nandirowoozezza ye sipiika tugeze oba deputy sipiika okuyita ababiri bano. N'agamba ono nga temuli mu kamera nti gwewetondere munno. Ddala kyali ki wasinziira ku ki okwatula bw'oti oba okwogera bw'oti ng'oli mu constituency y'omuntu bw'oti. Nti ebyobufuzi nga buli kiseera tubeera mu nnyombo kukaayana tewali wadde okutabaga kubanga olaba tosobola kutabagana mu nsonga ng'ezo entono ole nnene nga bw'owulira kati nti tulina abantu abanoonyezebwa nga tebalabika tunakaanya tutya. Kwa izi nsonga ntono nnyezo tetusobola zimalirako budde ggwanga ku bizibu biririna. Mukumaliriza nga tuwumbawumba ensonga eyo eya Zaake. Tulabyemu ensobi ziringa ssatu. Ensobi esooka ye paalamenti okumala ng'obudde ne bagenda ku nsonga entono ezaayibadde tezitwala yadde nsimbi ya muyi wa musolo okuzimaliriza. Bakwata 28 giringa emitono ne bajwa Makerere University okulera ekiwandiiko ekyazze nakyo nga kirimu ensobi. Kubanga bwe kibanga ddala erinnya muli tukoze mu ngeri ya njawulo okuva ku linnya eryawandiikibwa ey'ensobi eba mwali kiba tekiba na validi ku kigamba so na chesi bako. N'okwasa Makerere University kati bo kibali bagala nti Makerere University. Anti yebevunulira paalamenti ekizze mu luzungu. Aha, kubanga olulimi olukozesebwa mu paalamenti lulimi Lungereza. Kati temusobola genda na lulimi Luganda ne musinziira okwo okusalawo ng'oli ayogera mu lulimi Luganda. So wano mu ggwanga lyatu Uganda emu ku department ekkirizibwa nti transition yayo ntuufu ekisokerwako ye Makerere University kuba university y'eggwanga enkulu. Document evudde mu Institute ya Languages Makerere University eyekkirizibwa nti ntuufu naye kati bitandise okulaga nti eyinza n'okujja ng'evudde Makerere ng'erimu ensobi mu mbeera bwetu. Kyokimu ekyokubiri ensimbi z'omusolo n'obudde obugenda mu nsonga zino ezimu okuva gye zaava mu jjukira ebyali bya sipiika kooti n'esalawo naye ng'obudde bungi bwonooneddwa naye nga waliwo ensonga enkulu nga bwayogedde eziyinza okuba nti ziyinza okutambuza eggwanga oba okutuyamba okubaako wetutuuka nayo nsobi nnene. Obwoliawo etago kubanga etuluwa nzabo abo abali mu technicalities bo kubanga bo tuma Makerere omulimu olete yako ne sente ekitufu ne kati constitutional lawyer celebrated constitutional lawyer nga Elias Lukwago amanyikiddwa yali awozeza emisango nasuza eggwango bwairo bomu semateka okumusanga nti aze mu parliament okuwoza ndoba Zaake yavumye omuntu obanedda anti client we okubera constitutional lawyer anti enkulaga tichikujako kuwoleza client anti enkulaga ebisera byetumalanga resources zaffe jetuzi deploying ezandibadde walala kubizibwe gwanga beririna nalabiye yabadde professor bali amuleba naye abaana babadde bamuyisamu egaali awo ku social media nga agamba nti Lord Mayor yani badde kati atunuulira ngeri jayinza kutambuzaamu kibuga mu kifo ky'okufuna kati obudde obutono obwo okugenda yadde akoze example y'okugenda ku muntu ali ku level ya grade 1 magistrate nga agenze kuwoza misango naye of course bwabanga Lord Mayor tewali kimugaana ku representing a client we yenna in case nga waliwo obwetaavu ogenda okukola ne omusajja simujjukira omumereke yawandiika ekitabo nti where have all the leaders gone abakulembeze bonna balazeewa. Oyo Abdu Katuntu yo golaba. Bwe yali experience jaina. Nengeri jabadde. Wandi mulete washita baze mabali nabatwala ko mu kantino bana abatwala kacha. Tega nimo chichi. Kaka unaga baba ne chichi. Tugenda ku mulamu wetudda ndi ne mukuru cha muzi tune songa nyingi era nga tugenda ko ne bwire gwanga okutwaba ebintu nga bitambula naddala mu bitundu biri ebyegaza. Tukomawo tovao.